andi kano kakwetoloola nga tudde ku kats twavudde ngenda kwetoloola mbwenti era nziremu kuleema nziremu mahumba kazinetoloolamu era tudde ku kats ndi mukatuliki siri mu bibuuzibuuzi nze ndi musajja mukatuliki ndi mukatuliki ondetera bibuuzibuuzi bye katoliki ondetera bibuuzi abali tuwera kwanza tocha sirimu basajja bannanga omukazi bakkiriza omukuba omutwe banya kadi nkuba mu formula omukazi yena bwali kuwa omutwe nakkiriza omukuba omutwe banya n'omulala agumuwa katanseriyo toka tewayita muno omukisa nti omukazi akuwadde omutwe mwegadange era vidiyo eno njagala mubusalesale mu poshoni buno mutambuze talisa awareness togezanga oli kawuboya oliyo n'ogeze ojjayo akasolo kokayingiza omukazi nga tekuli kondom nakkiriza manyi Lucifer akolera nze nziremu statement waliwo abakazi abalina ddogoma eziwoza mbu simanyi kondomu zibawunyira bubi nabo gye bali e Uganda mbangundi otuzitwa kondomu tusimanyi tubaleeta ebisukko wansi babutukale bafuna ensundo abo gye bali e Uganda bakawuboyi njagala mumpulirize ba blood bidi abirisi wakuseka buli bwokwata akasoko n'ogeza okwatunuza ku mukazi wano ku matama n'owabeera akabugumu n'oyingiza n'asiika manyi oyo akolera nze oyo dduka waliwo omukazi gwajjirayo akasolo bwati n'asirikirawo ng'ali mu jangu nakulinda dda kusiiga ennagisi nze naliko esite ddanga sindajja bulaayo omukazi nagamba siwe mukondo mwemuleeta ensundo nagamba laba nnogana amazzi mulimu ebikazi ebirina ddogoma nga kigamba mbu simanyi olusi lwa kondomu olujubimanyi lumunyira mulimu omukazi gwolaba nga mutemu agenda kukusaaba waliwo omukazi gwolaba nga alina kyayaga waliwo omukazi gwolaba mu mutuufu n'asirika n'abamba amagulu n'abuna ng'akiriko nova n'ogamba banno obunna akwagala mumanyi balina ddogoma omukazi anakutayira waatandike manyi wagamba balina ddogoma zino omanyi mulimu omusajja ebibuyabuya nga birooza omukazi bwakuwa omutwe nti aba akwagala nnyo nti nno aba akuwadde obulamu bwe kino nkiddamu era statement mugikuwadde ng'oli kawuboyi oli eyo omukazi yenna akuwa omutwe n'omulala agumuwa tonkikubuulira kino kwata singa mu notisi ziwandiike bwotalikozesa kapiira ng'olina omukazi manya n'omusajja omulala bwate wali kizi comfortable with that punct sirut musidi wakiyita omuwala yaŋŋamba tikondo mwemuleeta ensundo nafuna olutiko mikondo muzimuleeta ensundo esaawa ekuba kusalawo okwo ate neetira ng'oli kawuboyi ng'oli awo olaba vidiyo yange vidiyo mugitambuze information is power sina kudde eno kubeera nga nsomesa gwange mutambuza vidiyo mutambuze vidiyo temundyaza amaanya vidiyo sinaba weetambudde eno muli mukulaba bulabi bino bigenda okubeera nga bbiri abiri nsooka nensooka nekwekemu muwoza musiba muwoza mupenge kamu live wano wezija live wano ate mutambuze information one bino musiba muntambuza musiba Facebook ziboalingi simanyi kingwa ku Facebook kamubaka bwekoma butula butuzi mane muli soko tambuza Facebook lyo mwampe shares 10 nze mbabulire tulwanziza tutya sirimu ngenda kubetolola paka mulema tuddewe tukomeweera tudde wano paka mbuchupa soko mpe shares 10 buli omo babiri onyoza amanya publica awareness nze nanyini jo tedi akikubanga nze nanyini kino
Nani bela kwa tano nzenja jikubo nafuna office silivao. Ni mugi. Nyigambo ndizibwenje information abantu badifuna. That's nyigambo ndizibwenje. Nkoma weda. Kakati waliwo abakazi fomera gye balina ngenda jiba wesiga sirimu naye oyagala mugitambuze mutamuze video eno mubashi as just singa 10 buli omoterere waliwo information erede nagitinza okulwala mu sirimu kati mulimu n'amawanga amalage ngenda okulumba sayala okubeera little bit twanye tribalistic naye nga ngenda kubabuulira amazima bana bivubuka bino ebiveera simanyi mu western bino ebibe bikuba akakyabali bino nebifunya bikoze kyamaanyi nnyo okubira nga birwaza abakazi obadde okimanyi obwa bukyabali tebamukubisa kondomu mboyina kwata simanyi bwoti simanyi muteno obeera ng'ozannyazannya bwoti waliwo omuntu ayinza okuzannya ku mutongo ku buswanji obeera ku mukazi notambaliza ng'okataddeyo akasolo gyali akuba obukubi okwo n'abeera ng'akuba bukubi bwoti oterekayo kasolo gwe mazinga bakutunda mu matiriyo ki omanyi fiction ebeerawo omanyi amasanyazi agabeerawo just ku matama mbugozannya buzanyi bwoti obeerengo yinga kiki okuba ekyo eddobo lyokono liwanda obusagwa buli bwoko oli ku ddobo liwanda obusagwa obusagwa bukuyingira si ennagisi abavubuka ababeera mu west africa simanyi west uganda abanyankola abanyarwanda abakiga abakuba obukya bali bannyinaffe ate oba bugaziyiza bannyinaffe woowe mutambuza nnyo sirimu kwate mwambala kono mwakantu ako okunoga olina kakubamu nga tekambadde kono bavubuka mwena mwe mutambuza ennagisi awo tuza kubikkawo boyo ebitambuza ennagisi kikugamba muno akakyabali kasinga okubeera muzanyira bwendi ku matama zanyira bwendi ku matama kikuba eddobo ligenda kuwanda obusagwa jikuba buli ddobo lirina okuwanda amasaana eno wanda amasaana omukazi nakasaleko okuwanda amasaana agwamu bwati kwikale nga atabuti bwati nga kiyingira kiwante kikuba kiba kikuba bibajjagalo kikusi abo bennyini abasinza okutambuza ennagisi abakawuboyi abo batambuzamu obukyabali abasajja babingi jukira bakacabalimu yambadde kondo alimba mu kuzanyiro buli bwozanyira omukazi ku matama okwo nozanya manyi kyoleeta omukazi ogenda mubikkula boneti ajja kutabutiwati ogende olazeyo obulaze ogambe ovayo okuba bibajjagalo abo batambuza obulwadde nakuba wabasinga okutambuza ati nagisi yennyini era omusajja akasa akugamba mbuze ngenda kusimanyi kuzanyisa emyaka kyabali muze kuzanyisako obuzimanyi mbutumanyi tuzanya buzanyi omanyi alina gyagala okukutwala kubajja kakubajukirako kabeeramu olutenze nakagezako kannema nebigezako nga binno bwogezako kakuba kalina obusondi bwekakuleetako kanangaopoye ngaomuntu ng'oyingira jjana wano omukazi gwenga nabedda mukatuna mugulu joyingira walinga wali ove message olimanga mukatuna mugulu ate kwa kutesi ngonolola sirimu era omanya olwanya otya omutima ogende kubirira bwoti omaze okutippuka omunaye omukazi nno agenda okulwaza obulwadde era omuwulira wano oba omwana osooka n'omutima ne gukuba nogamba unowulira mumma ekintu ekigere kikukuba nogamba naye kino nkoze kyakyo obumamu okutoka okujja nodduka nno mutoyire tonaaba akasolo gy'oli sirimu aliwo akulinze kumba owunyambugo era mulimu ekintu ekijja instinct zikulaga nti wano otomedde obaamu akantu akakuyinge nogamba wano nfuukudde kasasiro ennyini bannaye nyinza okuba nga nzijeyo bunyera 224 ngamba mubatambuza obulwadde nze kannemaka akakyabali bulwekagezako sisobola kakubira ddakiika emukuti kubuswandi obuba wali nga nawe nakuyingidde nenkuyiikula n'ompulira nze nsanyira zanyiroko webakubikira nzezeku mukazi saiko omusanyira zanyiro webamubikira bamukubira siba bagamba mbonisaze simanyi mbofiiriddwa nga mbadde kuli munneeca nga ndi ku matama yingira yeekaala awulire nze bakyabiŋŋamba ebyo era n'abanyankole mulina obugumiikiriza nate mutambuza siriimu kuba sifiringi ezibeera okwo muganda wange mukakkanena muyingidde afiya ekirala abasajja take note twera kulansa tya siriimu abasajja take note. This is a very, very, very serious issue, by the way. Very serious issue.
You should take note. Omusajja ina kwa boy nguli yao. Share the bomb. Kwanza mtasharinga video eno ze mara visonga chimunga sema mamu usija mu inbox. Batafa Facebook etubowa bibi naleka ko mpuna malumu. Tezira chiziba kulira. Omwana mwana mtabali wange moyo kwanga mzabera akoza. Richa abera akola ngamumpoko ne tsema mukomawo. Tetuyira tsema kadalo ko video mutambuza video. Mbadde nchaba gamba bannaye. Men should take note. Bofuna akawala n'okateeka ewaka ne kagaana okweyambula konna okwekuba sipeeyi toweebaka na mukazi atajjeemu ngoye zonna. Baana bola bakwese kisipi mu buleega bakwese kisipi mu butoopu omukazi ateyambula talina kyakulaga kyotalabangako tozina ndaba kuki talina kyakuyamba nagesi gyakuleetedde tozina ndaba kuki omukazi ateyambula yenna nze mutiira ddala. Omukazi alina okweyambula yenna mukwate yeetooloole mukebere mubuze n'enkovu wagijjawa akugambe neetemanga ntemenku omubuze ate no wagijjawa akugambe akasoka ansala akugambe no wagijjawa kabina munnatula ku musumaali oyo gwoba aba akulimba zonna nga byo accident ziruka kuyiye oyo akulimba ali ku mpiso zino ezaatana mirundi esatu gwoweesa emisumaali gwogituulako waliwo abakazi abalina ebinnyanja bino amabiri agalimu ebinnyanja abooze mbatiira ddala. Mulimu empeke empiso abasajja mulimu eddagala bakozesa abalwadde basirimu ezireeta ebinnya ebyo mu mabina ajja kugamba nti nali omuto bankuba eddagala sibalina enzimba obubina akulimba. Waliwo eddagala lya sirimu eriwo ogulya ddala kati obubina. Omukazi kasita omulaba nga obubina bulimu hiipu bulimu simanyi ziddimpa ebinnya nnyenyenye bibeera nnyo ku bakazi abanyankole abo ababeera embalala. Look, run for your life. Akabina kalina okubeera nga kakalu supercharger ng'olinga akubye ku ttena. Era omukazi bw'omusanga nga akabina kalimu ebinnya nnya misinde run for your life brother. Zinkubuulidde. N'omutuusa n'olaba w'enkovu n'omugamba wabaki nti njajje yantema. N'omubuuza ate wano wabaki natula ku musumaali. Wano ate wabaki nali ku booda n'engwa nga ziriko nga 15. Kiki ky'ogenda okunyeba? Duka emisinde. Duka emisinde. Gasiya. Tugenda kubanza tutya tusiriye. Ngenda kubabuulira. Omukazi akumanga aganye okuteekako mu ettaala mutoteekako ttaala. Men tambuza video eno. Omusajja tambuza video eno ngenda kubabuulira ngenda kubawa information abasajja mutambuze video eno. Buli bw'oyambula sex ekiro n'oyagala okumutwalamu n'agamba ati nno toteekako ttaala. Eyo ebeera sayini eraga nti alina kyagala oleme kulaba. We are living in the days whereby all of these girls right now, they are being assembled. All of these girls today they are assembled. But no box no chepangira. No because we know assembled. Because yepangula najaka kabina najaka mabere najako bichimunga yepanga bwe panzinga kitanda. Abobire bayise mu bintu. Omukazi nga tosi mulwadde kyaba yepanga panga. When you detect omukazi yepanga panga mami kuba empiso minene akabina bulenga ina byapakide mu bubina bonna ayambadde bambazi duka akabina kasi sirimu yakakuba akubadde ne kasi yafuka muserebere kati yepandinga duka. Run for your life brother. Run. Abakazi abasinga abalwala ddala mwana sirimu yabayiwa obubina. Bamuserebeni kati baana beasembolinga obubina. Omukazi kasita ogamba mutosaako ttaala okuba alina byatayagala olabe edduka. Omukazi alina kye bayita ebikovukovu okuva wano ne wasinga okubeera embuga mu Katonda waliwo olaba amagulu gali lwafu alimu enkovukovu toyitawo. Run for your life brother. Abagambe bili abiri TV okuntuukira interview njaga ngitonda $1,500,000. Public awareness interview omwaka ogujja ngitunda $1,000,000 yes. Ku TV yonna. Ekitone nnyo. Wakuyisizaamu. Tugenda maaso n'omusomo. Omukazi yenna bw'otegerera nti mulwadde abakazi abasinga.
omukazi omuganda omuddugavu omusufu alina okuba n'omusino nga muddugavu. Take note. Men, take note. Omukazi alina okuba mu real life n'omusino nga muddugavu. Omusino gulina okuba nga muddugavu. Abakazi abasinga naddala abedda bavuganga eggaali. Omukazi wange tuwabiranga toilet paper kwekwe. Omukazi avuga eggaali kugamba n'akulumuka n'emisolo gifuukira ddala black gifuukira ddala rough. Omukazi alina okuba n'omusino nga gwa black. Bw'osanga omukazi n'omusino nga gulimu olwa pinka gufaanana ddala zino empeke z'abalwadde ba siriimu. Run for your life, brother. Run for your life, brother. Omukazi alina omusino gwa pink. Run for your life. Ensonga kimba kyalimba gamba mwana amaddu mulina reducingako for some climax level. Toyingira mukazi mboti tunulayo olabe wajja olaga bw'oteeka omutwe wava emmese ensolima. Tunulayo olabe wajja olaga bino ebintu mulina okubira ba 2020 tugenda kuba buli omukazi muto alina siriimu afaanana atya. We have no life for stigma. It's very stigma because ebintu tujja kubabuulira amazima wano. Omukazi alina okuba n'omusino nga gwa black gubeeramu olwa pink. Run for your life. Ali ku ddagala. Run, brother. Gubeera gutya ogwa pink. Abanga atawazisalira eddagala ly'ensandago. Share the Bomboclat video, generals. Ogwa pinki. Abanga atawazisa eddagala ly'ensandago. Gino emikeeka. Run for your life, brother. Muveemu amaddu bad youths. Muveemu ebintu by'amaddu. Tunula gy'olaga. Bintu tobufuna nti omukazi akuyambye buyambye okukuwaako mbugo malejja omukazi akugulya amagulu oyingizeyo mangu odduka ozina kirinnya mutikka. Gy'oliko basponsa kumannyo. Ogenda tomera mazzi. Bw'oba gwa pinki dduka ajja kulimba nti abalongo bamwokya. Alimba abalongo tebookya mbugo. Omusino gwa pinki buba bulwadde. Somehow uno afisi MC Cuts lips zivusi za pinki mtanso kuwoza nti nakkiriza wa. N'omukazi omusino sebo buyinza okubeera gwa pinki n'ogamba Jesus Christ, I want to do this. Bamumanyi waaki ekijanja kya Judith Hali nakitya? Lwaki mwe bawuza kijanja nze ne ndaba ekirala? I saw the color. Nalongozi my friend nalongo namugamba kala yo wajijja abalongo bakwokyayo. Tosobola kubba abaana bo. Waliwo nalongo ayinza okubba ebigali by'abalongo be beezaalira oba obba kyoba webba. Ninnabuuza nalongo ekijjanjalo kya red ekijjanjalo nga kinene nenge kalansi gitegeddeeyo. This is why Sibanga Bagulu Nedibano don't comment about cat situation because ununyam that. Ununyam Narangos bin. You are in a problem. Tunulira kala. Dayola be fana about this bitch aliko ku internet chakarachi. Look. Run for your life. Jesus Christ. Did I die? Look at the color. Pussy. Mumbira bila kungulu fitubira bila dera pakiri tusuka nabo tubira fitugenda dera pakiri deep tulawala bajasi bintu bibera just ubezi wano uno nyamde bindem. Watch out for your life. Go look at the color. What you nyam, look at what you nyam. Oja kakas muna uli kugira kwe musikas nezijula kijanjalo kya ndalo kya karati. Pussy. Run for your life. Sharinga video eno neba cowboy ngina babuli ya cowboy omulwadde wa sirimu afaanana atya. Information is power. 2020 ngina kufulinga power muja kuwulira kye bayita amaanyi. Zamanyi eva kabera constant ngibera bwezi wanu. Zamanyi kabera constant gandi mu bwezi just nga controlling some controlling just spiritual awareness. Setaga kintu kyonna kirala. Setaga kintu kyonna kirala. Sponsored by myself. Bonna bagagga nabagoba. Sete teri mugagga mulamu. Mpayo omugagga omulamu e Uganda nkubo olabe osive ku internet. Bonna balwadde. Bayina ebizibu ngaze empaana abagagga. Siyina budde buwana abagagga. Bonna balwadde.
buli bobya ne cowboy gwe demu ngoli walaba video ya noba ne cowboy nenga bwayima akasoro kadde eno wait kirinya mutikere kaja strike waliwo kye bayita baba sajja musoke muwulire sirimu akuba akasoro n'akagongobaza ila asobola okukasuula endali sirimu aba yakuba akasoro ko n'akasuula endali nga kaddakati nga n'okuyingira omukazi osooka kukola bwoti sebo n'ogenda ng'otambulira bwoti ku sayidi emu tugende mpola sagala mu nkwate genda mpola vile njagenda okuddamu okukola genda gikola nga 3 mu lumu ku lusooka omwaka nga mukuba fireworks era manyi mujja kubeera kugenda kubabuulirira lwegenda okudda ku Facebook era ku lwa 3 mu lumu olwo sirimu agongobaza bakawuboyi akasola amanyi n'agatta kati bo sirimu ono alina entonda asobola ogamba tulekeemuko tuli ku vacation osanga omukawuboyi nga bw'ayima akasolo kaddeeni oyo aba yakugongobaza ng'oli mukazi sooka otunuulire omusajja mukwate embalabaaso ogirabe ekutunuddemu bweti kirinnya mutikka ejja kwala ali kasaale oba si kasaale kalimu olulalirali ak'olulalirali dduka sister run for your life my sister run for your life omusajja obutaliko ky'okuyimba ne kasole kaddeeni ketumikkiriza biki kalina kubeera bwe kati era omusikazi yenna ng'olaba vidiyo yange no bw'obeera n'omusajja nga mugezi mu kikuba n'olaba akasolo kalimu olulalirali kali eno tekali bwe kati run for your life sirimu yakabba n'akagongobaza n'akaleeta olulalirali dduka emisinde omusajja kyobaamu olulalirali waki ogenda bwoteno notandide South Dakota ozakata kyolina kugenda wane wabeera omulabe eno lwaki owetumikkiriza ogenda mu front ate onoonya bubudamu eno siimu yaba yakugongobaza akasolo togeza tulimu my sister munoonya abantu abasongovu in real life saabegongobaza sirimu aba yabakuba run for your life my sisters ebambe babuulira nogenda babuulira ebirala dala kusiga tebugenda kusiga muntu yenna sirimu akasolo kabeera kabalema omusajja yenna agiraka ate n'ekira omulwadde wa sirimu omusajja abeera atya tulinamu abakazi abali ku vidiyo yange nomusenya tulinamu abakazi abasenya ng'okwata omusaaki gw'omusajja n'ogwebazika n'ogamba ko weesenye mugita simanyi zibbulojobu zita zibbulojobu ite no sibimanyi siri museegu nnyo kwenkanawa naye mbiraba bulabi wazibiro babireba zisobola kumbatika nigoobatika nze olwo ebite ebiza okukubya empi n'amatu negaleetamu omusaayi nze gezo ngaliko bibozibozi byembusonya ombatika mununo nigwonuuna kumannyo bakubeera ne vibrator mu ssimu n'ogenda onnuma bebekisiru nze mulimu ebintu ebiza okukubya omukazi nemumoto nze babanuna era ng'oli mukazi gw'oli eyo ng'oli awo omusajja agw'ebbakuli tolina magezi omukazi asenya tolina magezi uzate wenfukisa gwoteeka mu kamambo obatika kiki obatika musoki kigweteka mugusiba gugera mu toilet gulegeja bugobatika obatika ki look at these fools nosanga ekikazi nga kyonna kikimu feelings manye feeling ekikuba omusajja najja akaso kiteeka mu kibali obatika ki obatika ki nze omukazi bwaligezako kuleta koyo propaganda ate kind of nosfokale mbonuuno jakakasa nze mbizi ekola supu kuba ebinnyo nze ombatika bambatika koma nnyoko 2020 we say no to disabled dicks adatna telena ani gobatika ziwefugisa gobatika omusajja otwata obulyango ovumbika bugundi eri mu bugozi omukazi wasiba omusayi wasiba likimubu simanyi bolagala koma nnyo wonya walinga evumbi wabanga ebokyezaayo emmamba mbunawo simanyi bolaga bisoko bya gundi oli musiru ojja kulwala mansa gwe bayita mukosa run for your life nze tebambatika ani gwobatika ezo ziddogoma zammwe z'ekisiru musibayewa bw'obeeramu nekikkanga n'ogenda onnuma n'abasajja nammwe mulisikinga nga bakubatika
ayina life obulamu bw'obuwadde buli mu mannyo go agenda kuluma mbulumi what owunyambuko gwe bagenda kukugolola mazzi bw'oba oli musiraamu bagenda kukuyisa mu manju bakuteeke mu mwana ndaani owunyambugo wakkiriza ye bakubatika ate mulimu abakazi abalina ebintu ebyo nga balina amabwa mu kamwa nga bagala okutambuza siriimu atambulira mu bintu byakubatikabatika abirira n'ebbwanga liri amanyi libulidinga mulimu abantu ababeera nga babulidinga mu mannyo balinamu omusayisayi that kind of this contact says n'agenda akuluma nga bakazi bali lwafu mbakulageze lukira akabiri ako kali sensitive nda abasajja batali basale kati mukasajja nakazi agenda kukuluma mbulumi jasika tono nnyo ata anoonya jasika suwa n'anunda wamugolooza munaayagala oggi kumba anoonya engeri oyinza okusweringa mu katono nnyo obeere ngo just olirizinga akasaayi mixingamu akasaayi k'omukama akuwa nagisi abanga akayamba akakumizi nze bambatiga sure. Hey! Abakazi z'ebintu byamwe mbimanyi birayiriza muje mukube eyo omukazi akubatika nga just anoonya akasaayi ka kontakiti siri utatambulira mu malusu yes naye oyinza okwesanga omukazi nga alina agabwa mukamwa alina enagisi alina ebibwa birimu n'amasira biri eyo bibundikidde tagenda kusenya alinze bantu kubattisa mumwa mulimu bakabaka bazimanyi zibulojjobu nga ye tagenda kukuzina osanga omukazi nga ye eva profession ye kasitakunuuna akumazisa nga ye aba akumaze nga bakukwata bwati emumbwa oba ekisunda mata amaking sure this tukola togenda kusunda mata togenda kusunda bongo akuveeko nzengo jodi mbumo batika odigo batika wewe kummanyi ali bonuma abana bange bagambe ki teta ndyabaaki ndibali bambatise ndibali bansenya gwonsenya ngeno senye nnyoko wakitaawo tonzanyirako nzalo tibatanzanyirako penge zino romantic babingambe nnyo abakazi benzisinkana n'ebyo sanga omukazi alina sirimu yakola atya mwali mwegereza ali waliwo omukazi gwozinanga naye ng'omuzina akutte bwatya nali mu kwekuba kutakula wano wati gundi ku dingidi omuzadde mbakaso naye nga ali ku dingidi naye bwati seba kasobola kumweka naye nga ali mu dingidi mbwamale umala biki wajja kuyisa mu bwangu run for your life brother sendo tukubatika run for your life olkasozi n'omukazi n'olaba nga omuzadde mbakaso naye nga naye ali mu kukola bwati dogoma nno bazikola bukozi we dogoma zino nno dogoma abakazi bakozesa sibo bagala mbotooke mangu nosanga kipusi oli mu kipipi ate mukitima kitadde musimanyi mukyangwa kiri mu kuzanyisa wano kyadde olugala musimanyi run for your life kyagala otuukeyo mangu kiri mu kwetakula kiti pula obusaa buli poisonous bugende mukuyingiremu ebeere nagisi run for your life nze nyinza okuteekamu akasoto okwekola bino alafu mulimu gwakaso kwange ki mulimu nno ebikazi ebikola ebyo okyaddemu akaso kiri mukola kimanyi kiri mukwetakula wano mukimanyi kitippuka esimanyi kiri ku ddobo kunayikoda mukitippuka amazi kisiikuula kalimbwe myezi ebiri bakulangirire nti olwadde run for your life brother nze bitwakyala binkola ate nkutaddemu akasolo ate weekola bino biki biweekola koma nnyo abaana bange mbagamba eki nti accident atagifunya kyati nga bambatise Shamim mubisase nkwagala nnyo muve ku mize gy'okwetakula nga tubataddemu akasolo nziramu muve mu mize gy'okwetakula nga tubataddemu akasolo gye emize si mirungi ndi mukupimpineno ate munaye mwali mukwetakula nomusinayo waki ompisa mu bwangu waki wangamemba olina gy'olaga ogende obubonero obulaga nti agala kukuteekayo tambuza vidiyo seyazi njagala 10 buli omu nze nkusomere paka siva wano nziramu okudda wano nga 31 okunda balive 31 nga nsibula mwaka ngenda kukola vidiyo y'omwaka nga 31 mwena mugirinde okudda na 31 yaman Chiwatule yabimbye kyakabi nnyo Bebekulu ebale biga Bebekulu wafunye abantu nga bulijjo Chiwatule ebimba tebirimba politics
General, from day one, manyobe na abantu abakwagala music wise, yo. General Baby called big up. See man. Yeah man. Out of there. What are you doing? Ate wali na vuze mzungu banyoona. Gwamazi, togeza ko kunchankala nje. Don't divert me. Don't divert me. Sisona kungamba muze ndi mu copy mpira weli tede mwaka so. Nawo se we kutewa na sebo ku mwana ndani mbo utakula. Tuzina fena naye wezi nisaga. Tuzina fena wangu wachi. Oli mukutipula nagiseri esingo kubeera enziba etira katso obuzibu nze sebo ndabisi. Era jiba misinde nkata akasoroka kule mangu. Nguzira nawe oli mukweta kula wete kube ku disma ku dingidi musima nyimbo jama zikuma nyoko. Bili abiri munaona mwe bamazi. Ata making sure buli mwaka ya boss. Nchidamu every year I have to boss. Anu social media personalities gulinga mulimu. Chiringa chitoni. Nze everyday nonyo omuntu gwenda gegwanga. Kati ngenda kwata kumwegwa gwanga hamuza ngenda kwata kuchali bamuyita disani future. Muganda wange twayogedde naye nalabinga ina chenyizo mukozesa wana afuuka kizibu. Muve ku bino bya disani future. Naje ngeno musomera. Naba emu musirichi. Tabu jerere bili abiri. Jabe video agenda kwenda kujikola nkudosa tumulumu. Nze muntu akuwulira ngabo ojja kugwa n'ogwa. Waliwo madara gotayitako ng'aga Lucifer. Ino si ddogo bannaye. Kamini wabagamba nti yasinga okuyimba mu Africa. Si ddogo. A character enemy system. Experience is the best teacher. Kibeera kizibu. Kibeera kizibu nnyo. Eno ye office mfiirawo. Mulimu ensiki nereesa siriimu. Omukazi asikinyisa ennyindo mwegendereza nnyo. Abayagala kusiiga siriimu. Omukazi asikinya nnyindo, omukazi alina sikinyisa mumwa. Senga asidi ngenda kukubira ku simu ompe ku lekicha. Mimba njogedde bubi, muganda wange. Omukazi asikinyisa mu nnyindo ng'emmotoka za kombi. Run for your life, brother. I hate that. Mulimu omukazi asikina ng'alinga mixinga sawundi y'ekibobe ne sawundi ya mix. Omuntu oyo run for your life. Run, brother. Duka uitene wosula. Nabagambe run this thing. 10 years deep on the road. Still the general. I run this. Character run this. Mbagambe ramba jukiza TV onokula kwa interview njagala milioni 19. Nechitono. A real life. Babulira amazima. Real life things. You see me? Isi! Omukazi asikirira mu nnyindo ng'alinga mikisinga ekibobere sauti y'omukira. Ono run for your life, brother. AIDS yafi bring panapatebo. Obadde otya. Omukazi olina sikinyisa matu na nnyindo nabanja na mumwa. Any sound that goes beyond or passes through the nasal cavity, that is a deceitful sound. Aim your attack. Uyaba mufere. Did you know? We got one about video to you now because we have a amount of girls them right now that fake orgasms and all these things them. Nenga sirimu gwagala okusiga. Ato musajja ngo kimanyi omukazi agala okusiga sirimu anenge ja kusibira bwati mu magulu. Run for your life, brother. Omukazi akusibira mu magulu abayagala omaliriza eddala n'akawuka kali akamukongola asooka twale. Nze kasita omukazi ansiba jjiribwa mukubirawo ebinnyo. Abakazi mwina X je mukola nasonye mwina X kubirawo ebinnyo.
Tutebandeka X ku mugongo gwange mbondeke simanyi mu ngabo mbondeka mu mpuliro obuwomi. Bila babe ebinyo biti premolars n'enzijjamu ne zimmolars. Incisors and all these things. I want to them. Omukazi gwozi n'akusibira bwati kadnakakongo omanyo yakutadde into captivity. Akwanyirize magombe on run for your life. Run for your life, Bridget. Zebansi bannaka Kongo. Yemba akabende kala sabalonzi. Zebansi bajiribwa. Bonsi bira jiriba kukubira uche baita shotike kuba judo. Jebaita ya master jazz ya kuba. Silver Fox. Musiri place nights owajiraba. Kukube mimira jo nenjabia. Kungambe katitaze kumyengeja beinyo emusiri big up. Nenga Brands yangambe muganda wange fulacho okunywa. Brands yakoze okibaita event single kube yamanyi. Yalese omwana w'omukulembeze. Basa yatuse. Brands big up mkwagala nnyo muganda and look out for the next year show. People taga shot. Izime. Yeah man. Nze onsibe jiribwa. Odelio wage. Nti nkasibidde mu magulu. Akalasi. Omutambulisa video eno. Ogende wesome nti akalasi nkasibwe jiribwa. Nini Mukama Katonda. Nze bakyansiba jiribwa. Ku myaka egyange. Mbumbuzi manyi okuwulira obumbi. Nekirala mbabuulira kino. Nabagambye omwaka ogujja. Ndese mulogwa gwanga Hamza. Emusiriki. Naye! Ninagwe bayita Cyrus Kanabi. Omuganda wange w'emmalumo. Omukongozi, I miss my brother. Omwaka ogujja mujja kumanya wu Cyrus Kanabi is kali politically equipped one. Kali maluma. Katoka ng'enkabisi nakunja kavasiga. Kali mukazi wako na mirembe. Gasoka ganda kigambo na kimu kwata ku Alex Muhanji. Ojja kakasi. Sia. Oyo Emusiriki. Bamwita Facebook darling. Banyi mufulumiza sextape baba exposing nze. Emusiriki yakumenye record we ensi ya mwagalyanga we mwagala. That's my son. Yakafumira amanyimbo agenda ko nakali ye. That is my son. Kwala kubatabali bange bano wamanga mwegwaga Hamza ne Musiriki. Nino omukongozi bamwita Kanabi Cyrus. Musiriki is my favorite son. Ani mwegwaga Hamza. Ata buli mwaka I boss a person. Every year I boss someone. Every year I boss someone. Mugol diria katambika lichiricho musule. Anko Jimecho yangame tipenge nwabino. Gusule Jimecho wepanka gwani. Jimecho manye bikonge byali ne bya penge. Jimecho ali muzigu. Richi mubula banga lichirichali ne bikonge bibunyeyo. Amuzali mwe bikonge, Basayira sibali mwe bikonge. Basenga asidi bali mwe bikonge bya penge. Banancha zavu gumukwata kungani yankuzezana. Ngagwani odambuza sirimu. Ukwata ochaku miri. Gwengendo kuchalira ndani atuoki. Mama Liamu. Mazi utandiko ocha Edison man. Esa sala ula.
Esezalaula London nga utoni kote. Esezalaula Germany. Esezalaula Germany manager wanga aliao distraga na kwera ga yele nga atimanyi penge ya mugavani nga yabo. Zindo nembale jamita esezalaula tili ya mumanyi. Achikipinga lo. Alilo. Esezalaula ye boss of all bosses. Anko Jimecho mutandike wa. Musirikado mwana. Tizichasula kuyita. Alright, me just want to sign out and say your bigger people. Kabadeka video kakabinyo. Nika bantu na ruwa babagala, ndi babalaba. Nsaba unana nugeneka lujumbira ku bantu abakola video balusanvu ameka sharinga video yange mu gitambuze. Mulaba buli muntu akola video. Naye bagambe video yange esemba buli ko lusanvu. Egenda kujja ku 31st mujirinde. We watch every pira. We must celebrating a New Year's ekiro. Ngenda kugera a lot of things. I wanna say big up and respect to everybody at Tambode Nango for way under. And those ones here, big up to everybody and go good video ya peng and oji joining at over fire do what I go kunch following. But you've been following me ever since 1 man year. But those ones say, oh, big up! To all the people that believe in Peng and you are around this. I am the center of entertainment when it comes to social media. Wallpaper Avenue, social media platforms and all these things. We give thanks. Kubasajja bakozesa condom n'abakyala bakozesa condom batawuza buzimbabula. That me tell you now. Big up to every Peng that I have fun. Because every year I have to make sure I keep it classic. Nenga tesikola bingi just a character me a fling. Meda kokona mwana. Gubadde mwaka muzibu nnyo tuluzinze ku bantu abamu. Nemugamba kyatuwadde amaanyi nti fenga ffe tuwitnessinze ku bintu ng'ebyo. Atuwadde chance ogenda mu maaso tukozese chance eno okukola ku bintu ebyenjawulo. I love everybody. Boba badde koli ka video kakunyumidde ka sharing a big up CMwe. I love everybody. Njagala nnyo abakyala nga muli eyo muli mwana muli independent mulugenda ne mukalale munoonya sente. It doesn't matter what kind of job you are doing. Nengo oli mukazi ogenda noonya ku sente olina musajja akuwa respect CMwe. Nga gwogenda noonya tolinda musajja kumanyira noonya sente zo respect CMwe. But at the same time, I don't want so respect because I made a musend or no message kuba you know your value. Daka vidi ka mitwalo 10 mwenda weta go message buli mukazi yenankwa respect. Wole pa parents them. Nkwa respect. Big up Eddie Kienza that me a telling ye me boss 24/7. Big up Bobby Wine 24/7 2020 gwenda kubera mawuli mazibu nnyo. Gwe kucha president oli wakabinyo Bobby Wine. I endorse people and I tell people to vote for you. Baby cool, big up CMwe chiwatuli yakuteyo. Respect general. Obeya n'abantu every day. Okumi legacy ya chiwatuli. Respect CMwe. Music now politics. Yeah. Buli muntu yenna majambele. Afande Salim kulabi ko oli sija kugera account wa jingana. Nenga afande Salim kulabi nga ko oli. Afande tumukunde baddeko. Majambele mi attack no. Mwina mbaonye baganda bange. Yeah, njakudanga tubasimagaliza omwaka. CMwe.